Chibuka Kampala ichi Kampala Capital Store Authority KCCA mubutongo lechidangiri denti chediza katala ke wakiseka nge chidagiro echo mkulembezi we Gwanga Yoweri Museveni bwechiri echo kujiawo mkulembezi wabutali bonna mu Kampala. Ama jene polisi yake de kujibwa mu katala ako neba menye bibate byali byakubwa okwetolola katala ako. Senkuru w'ekitongole ekya KCCA Dorothy Chaka mu butongole agamye ekya katala ako bakeddiza ng'ekitongole era ekifo bagenda kukyekulaakulanyiza nga bwe baalagirwa omukulembeze w'eggwanga. Akatale k'ekiseka ekifo kyonna ekibangirizi n'ebiriwo byonna bidire mu mikono gya KCCA esobole okubitambuza. Lwaki? Kubanga ebintu bino ebyobutale omuntu wa bulijjo, omuntu wa nayinchi yalino bifunamo. Kati tweddiza olwaleero tuze wane kiseka ne tweddiza akataka kano tugenda ka grading abulungi abantu bafa batalina wa kukolera batandika okukolera wano. Tuliko gwa kutereza wano wansi tusobole okuteekawo ebisobozeza abasuubuzi okuba nti basobola okukolerawo. Naye tugenda kubeera mu byakulwanagana. Ebintu bisatu president byatulagidde okukolako. Ekisooka, ekigambo ky'obwa landlord mu butale kiveemu. Ono okugamba nti nze ndi landlord sibeerawo. Akatale ka muntu wa bulijjo, akatale kalinga nursery. Omuntu mwajja n'akolera emirimu gye n'agenda. Dorothy Chisaka alabudde ne bannabyabufuzi abatandise okweyingiza mu nsonga za akatale ako era agambye nti abatembeeyi abaagobwa mu kibuga bye bagenda okukolera mu kipangirizo ekyo. Obutale si bwa politics, obutale bulina kufugibwa KCCA ng'ekola administration, yekola emisolo, yetereza ebikwatagana n'obutale tubeere n'emirembe. Ebyo task force yaffe byerimu. Musubuzi wa kikaacha sani dokubeera wano kubanga mukimanyi bulungi abana bafe twabajja ku makubo banonyawo kolera katika task force yaffe igenda kwetegereza ani asani dokubeera wano olwengeri ebintu bya around seka gebigenda mu bwe kiba nti waliyo abantu abasasula atenga basasula mu butuufu bajja kukolebwako mu mateeka. Ekiragiro tekimenya mateeka, ekiragiro kitereeza butereeza. Bwe kiba nti babitwala mu bukyamu era nakyo kijja kumanyibwa. Tetuzze kumenya mateeka, tuzze kutereeza butale. Ekiragiro kya president. Amyuko mbaka wa president mu Kampala yasini ndide agamye nti abamenyi bamateeka babadde basinzira mu kibangirize ekye wakiseka ne batugomye ekibuga ku luno bonna bagobeddwawo. Kiseka ebbanga ddene kabadde kattiro abantu bebali eyo basobola okubuulira nti emmotoka zibadde zikubibwa zibbibwa muyina abantu bebayita babbanze ge bagagundi parking awo ku kkubo tayina waakolera najja n'agisokoola n'akusaba miliyoni nnya n'akolagana n'abakuumi baffe ab'eddembe. Enyezo nezikola ki? Nezigabanibwa. Naye tubadde tetusobola kumala obumenyi bw'amateeka nga tetulina bantu bano gye bakolera. Abantu bano balina ekifo kyekino. Kibaddeko enkaayana nnyingi naye oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga okuwa ekiragiro ku bifunga bino. Nze nkisomanga bwe kizze era kirina kukolebwanga bwe ki. Okuva nakati abantu be wakiseka olumala ottereeza wano. Naddala abo ababadde ku makubo oba abeeyita abanaku awokolera walabise. Kyaddaaki olusirika lw'abakulembeze b'enzikiriza y'Abadventi mu Uganda olutuula buli luvannyuma lwa myaka etaano olukomekerezeddwa mu butongole era balonze obukulembeze bw'ekkanisa eno obujja. Olusirika luno lubadde lwa nnaku ssatu nga lubumbujira ku Imperial Botanical Beach Hotel Entebbe lwetabiddwamu abakulembeze b'ekkanisa eno okuva matwale gonna abasumba abalabirizi n'abawandiisi b'ekkanisa abawanika n'abakadde b'ekkanisa. Ekigendererwa kibadde kyakwekuba mu ttooki ku bituukiddwako mu myaka egiyise wamu n'okutunuulira ekkanisa gy'eraga. Obulabirizi mukaaga bufunye enkyukakyuka mba bukulembera songa bwa Central Uganda Conference ekireka bwakujjuzibwa mwezi ogwa January omwaka ogujja. Mu nkyukakyuka ezirangiriddwa omulabirizi wa Southwestern Uganda Mission y'e Mbarara ye musumba Edward Muwanga ate wa Midwestern Uganda Field ye Fort Potro ye musumba Richard Rusoke.
mulabirizi wa West Buganda Field ye mityana ye musomba Lubwama Godfrey ngona abadde ku kitebe kyo basaba labirizi mu Kampala era nga azimbigira ebyo musomba Daniel Usenoni omusomba semogerere David asigadde ye mulabirizi wa North Buganda Field ye Ruwero era ne timu ye yonesi gaddewo omusumba po mumbere abadde akulira ebyamakomera ku bwasaba labirizi kaakano ye mulabirizi omujjo wa Renzori Field ye Kasese songo wa Northern Uganda Field elila ye musumba Luko Isire omusumba Jeremiah Alizenga wa abadde omutesitesa omukulu w'obulabirizi bwa Central Uganda Conference ekireka akyusiddwa kaakano ye mulabirizi wa Eastern Uganda Field ye Jinja n'Embale songa ye omusumba Anatoli Mugenyi kaakano ye mulabirizi wa Western Uganda Field ye Oima omusumba Rogers Kagwa badde avunaanyizibwa ku byamawulire mbulabirizi wa Central Uganda Conference ekireka asomoseddwa kaakano yewe byamawulire ku kitebe ky'ekkanisa ekyobwa ssaabalabirizi ssaabalabirizi wa kanisa ba Advent omujja Pastor Dr. Moses Makandi Mukika ng'aggala olusirika luno agambye nti oluvannyuma lw'okuweebwa obukulembeze obujja obw'enzikiriza eno mwetegefu ne banne okutwala mu maaso enteekateeka ez'ekkanisa nga bwe zirambikiddwa abakulembeze tulowooza nti ebyenfuna nsonga nkulu nti edoli mu Kristaayo osuubira okugenda mu ggulu olina okubeera n'obulamu obulungi ku nsi kuno olina okuweerera abaana olina okwambala olina okulya n'okukola byonna ebyetaagisa ng'okyali ku nsi kuno weetaaga okubeera mu bulamu obulungi ensonga eddako y'ensonga y'okuba nti tusobola okuteekateeka amayumba gaffe amakanisa gaffe gazimbibwa naye nga bino tebikolebwa ku nteekateeka ya kanisa yokka niye ne ku nteekateeka y'ebyenjigiriza mu masomero gaffe ne mu malwaliro gaffe abalwadde abajjanjabirwa mu ddwaliro lya gavumenti ery'empigi bali mu kasatiro kennyini olw'ekizimbe ky'eddwaliro ekyolekeddwa okubakuba omusasi waffe Patrick Serugoka atw'ebisingawo kino kivudde ku njatika ez'amaanyi eziri mu siringi y'ekizimbe kye baweeramu abalwadde ebitanda ekya General Admissions Ward nga waadi y'abasajja n'ey'abakyala ziri mu mbeera mbi nnyo nga kino kye kyavuddeko abakulira eddwaliro lya gavumenti eri ery'empigi Health Center 4 okugatta abalwadde abakyala n'abaami n'abateeka mu waadi emu ey'abaana kyokka ng'embeera eyo etaataganyizza nnyo abalwadde nga n'abamu tebakyasobola kwetaaya bulungi omukiise wa tawuni kansa y'empigi ku lukiiko lwa disitulikiti y'empigi Musa Bukenya bw'abadde alambula eddwaliro eryo avumiridde ekikolwa eky'okugattika abalwadde abakyala n'abaami n'abaana neewuunya lwaki olukiiko lwa disitulikiti y'empigi lwayisadda ssente ez'okuddaabiriza ekizimbe ky'eddwaliro kyokka abaaweebwa omulimu ogwo ab'ekitongole ky'eggye lya UPDF ekikola kuzimba nti omulimu ne gubalema okukola olwaleero tulina obulumi mu bintu bingi naye ekisinga okunnuma kati essaawa ya leero eddwaliro lyaffe eryapigirite center 4 eryagana okwapuguladingibwa kyokka ng'ate na oli ennyini embeera gye lirimu lyo yennyini lyetaaga kujjanjaba okusobola okujjanjaba abantu kubanga otuuka gye bayita mu admission ward gye bagabira ebitanda mulimu commissions 3 oba ebisenge 3 eky'abaana eky'abasajja n'eky'abakyala niyo olw'okuba nti ekisiringi kigenda kuba abantu twawalirizibwa okugatta abakyala n'abasajja babeere nga basula mu ruumu babajjanjabira mu ruumu emu ekitali mu mateeka kyokka yaakulira ebyobulamu mu disitulikiti y'empigi omusawo nannoziteddy mu kwogerako ne CBS agambye nti ab'eggye lya UPDF bagenda kutereeza ekizimbe ekyo mu mwaka gw'ebyensimbi guno gwennyini gwe tulimu ku lwa CBS nze Patrick Serugo manya obubuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange okirizibwa kusatuukira mu kifo mwe bakolera ebibuuzo by'eggwanga ebyakamalirizo ng'omuwaabi wa gavumenti David Bakista Bakibinga bw'annyonnyola musango gwa naggomola okusaalimbira mu kifo we bawandiikira ebigezo mu kiseera nga abasomi bawandiika era omuntu yenna asaalimbira mu kifo we bakolera ebigezo oba mu kifo we bagololera empapula nga azza gwa naggomola era engassi gy'awa ya bukadde 10 oba okusiba emyaka 2 oba byombi gavumenti erangiridde ekibululu ekigenda okubaawo kumpi mu ggwanga lyonna olw'obubbi bw'ebyuma ebitambuza amasanyalaze n'ebigasunda nga n'amasanyalaze agasigaddewo tegakyayinza kumala ggwanga lyonna omusasi waffe John Musisiika atw'ebisingawo amawulire gano ag'okubeera ng'amasanyalaze mu bitundu by'eggwanga ebimu gagenda kuggyibwako ganjuddwa minisita omubeezi wa minisitule y'ebyamasanyalaze Okasia Opoloti bw'abadde ku Media Center wano mu Kampala Minisita Okasia ategeezezza nti
okubirira amasanyalaze okubadde mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo kuviiriddeko okubeera nga layini ezimu zivaako mu bitundu okuli Mukono, Kayunga, Buikwe, Yiganga, Oyamu, Mpigi, Masaka, ssaako n'ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo era nga obudde buno obungi bw'amasanyalaze agaliwo tegasobola kumala ggwanga lyonna. Mu bigambo bye ebivvuunuddwa Solomon Muyito omwogezi wa minisitule eno ategeezezza ebitundu ebigenda okusooka okuggyibwako amasanyalaze bino kuliko Kampala n'emiriraano Mbalala n'emiriraano ate nga bagenda kussaawo ne generators emu okuyambako okukuba amasanyalaze okufuna obungi obwetaagisa era nga kino newankubadde amasanyalaze gagenda kuggyibwako mu bitundu by'eggwanga ebimu naye ate gagenda kufuuka ga buseere. Oba obungi bw'amasanyalaze obusoba mu 10-14 megawatts tetusobola kuba nazo kati paka nga tumaze otereeza. So tujja kubanga tujjako ebitundu ebimu buli omu asobole okufunako paka nga tumaze okutereeza ekizibu ekyo ekyaguddewo. Twataddeko n'ekyuma ekikuba amasanyalaze ekikozesa amafuta ate amafuta nga bwe mubadde mumanyi amafuta ga bbeeyi saawa eno okukozesa amafuta okukuba amasanyalaze tukozesa ensimbi nnyingiko. Twetaaga ensimbi zikubyamu kumpi mirundi ezisoba 15 ku muwendo ogw'amasanyalaze agava mu mazzi. So amasanyalaze tujja kuba tugafuna naye akabeeyi kalinnyemuko paka tunatereeza. Ono ayongeddeko nti amasanyalaze buli gwe gabbibwa Uganda efiirwa ensimbi ezitaka wansi wa 200 mu kugaddaabiriza ate bwe gavaako okumala ssabbiiti emu bw'eti abantu abakola emirimu egitambulira ku masanyalaze gibaleetera okubeera nga bannayuganda bafiirwa 200 za Uganda bonna. Olwa 8/8/8 CBS FM Radio olwa Samayinja munanda gwe Musijoni Media Center. Abantu ba Kabaka masaza gonna abakubiriziddwa bongera okuwaayo omusaayi mu bungi okutaasa obulambu abakwetaaga n'abalina ekirwadde eky'Ebola kubanga nabo bagwetaaga. Omulongo Nakato Jennifer. Yunisi z'omusaayi 45 ze zeetaagibwa mu ggwanga buli mwaka kyokka okusinziira ku Sara Mutegombwa akulira okukunga n'okubangula abantu ku bikwata ku kugaba omusaayi okuva mu kitongole kya Uganda Red Cross Society agamba nti tezikunganyizibwangako olwa bannayuganda obutenyigira mu nteekateeka ya kugaba musaayi. Sara Mutegombwa agamba nti enteekateeka ya Ssaabasajja Kabaka gye yasiima ey'okukunganya omusaayi mu masaza ge bagirinamu essuubi okumalawo ebbula ly'omusaayi mu ggwanga era nga mu kiseera kino bakafuna abagabi abapya abadde tebagabanga ku musaayi 70 nga kati omuwendo gw'abantu abagaba omusaayi mu ggwanga giweze 16. Mutegombwa agamba obwetaavu bukyaliwo obw'omusaayi okutaasa omuwendo gw'abantu abafa mu ggwanga olw'ebbula ly'omusaayi. Twakakunganya ensi z'omusaayi 13,133 okuva mu masaza 11. Tulina ekiruubirirwa nti omwaka guno ogw'ebyensimbi gwe twakatandika tugutambuddeko emyezi ng'esatu tusuubira tunaagumalirako mu nteekateeka eno ng'obwakabaka bwe bukulembeddemu tujja kusobola okuweza ensi z'omusaayi ezo 14,500. Mu ngeri y'emu Sara Mutegombwa ategeezezza anti mu kiseera kino ng'eggwanga lyalumbibwa ekirwadde eky'Ebola buli munnayuganda yandisaanidde okugaba omusaayi kubanga abalwadde b'Ebola abasinga bwe batuuka mu ddwaliro babeera beetaaga musaayi. Naye nga ekituufu kiri nti ne wabeerawo obulwadde obulala obubaluseewo omusaayi guno gusigala gwetaagibwa kubanga abakyala bo tebayimiriza mu kuzaala, abaana tebayimiriza mu kulwala musujja gwa nsiri, ate n'omulwadde w'Ebola yennyini ezimu ku sayensi zaafuna kwe ku bleeding anaavamu omusaayi mungi. Bwe baba mu managinga kiba kitegeeza bayinza n'okumuteekako omusaayi. N'olwekyo tubakubiriza mwe mwenna abatali mu disitulikiti za kalantiini mugende muweeyo omusaayi tusobole okudduukirira ku mbeera. Olwaleero lwe lunaku olw'okubiri enteekateeka y'okukunganya omusaayi mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka eri Mawogola ng'egenda mu maaso era ng'olunaku olwaleero tuli mu ggombolola ya Ssaabawaali Mijwala. Ku lwa 8/8 8 CBS Radio ya Ssaabasajja Kabaka nze Nakato Jennifer e Mawogola. Asiko obulamu tassa mukono manya ebikwata ku bulamu. Asiko obulamu akutuusibwako Amref Health Africa abeewaayo okutereeza ebyobulamu mu bantu ba bulijjo. Omusajja abaweza emyaka egy'obukulu 45 alina okugenda ku muddwaliro akebereebweyo kubanga ayinza okuba n'obulwadde bwakatungulu obutawaanyinya abasajja abakuliridde mu myaka era Dr. Kalibala Sendi akakasa ensonga eno. Abasajja abazeeyi abasukka emyaka 45 nno bakebera prostate zaabwe nga bangi zaagaziwa
zijataganya mpuka zijakuleta obuzibu era tubakebera kansa wa prostate era kansa prostate atumali darabe kale tushukuru nnyo obakebera wawe bilale tubakebera mwebitala buli mwaka tubakeberamu amasavu musayi kale tobuzibu nnyo tubakeberamu ensigo zikola zitya pula nesukali banyokono nensigo. Amawulire gebye mizanyu mu mawulire gafaga cha basafama. Nakutusi wako modernity. Amajana agali mwedekende. Omuli agati subi, tangawizi ne vanilla. Wanywe de kachai ka modernity akawom. Gasange maduka ne supermarket zonna. Modernity your best choice. Ngabali wamu ne pichipichi, TVS, HLX, CC, 25, epaka sa. Era kati osobola okujifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo. Era je yune okuva mu yuvra. Ebanda Muna Uganda omugunzi w'engumi omukazi Catherine Nazri ayongedde amaanyi mu kutendekebwa nga yeetekeratekera olwana Senzigu olwakaasa meme ne munnansi wa Kenya Nicoline Acheng olugendo okubawo nga 2 mwezi guno ku Club Obligato mu Kampala. Catherine Nazri nga atendekebwa mu bitundu by'e Luzira agenda kuba alwanira omusipi ogwa Eastern Central African Boxing Union flyweight title. Wabula era ku lunaku lwe lumu bannayuganda abalala abagenda okubeera mu kisaawe ye Stanley Mugerwane Waiswa Juma nga bano bagenda kulwanira omusipi ogwa National Middleweight title Waiswa Juma gwayina mu kiseera kino. Munnayuganda omulala Franka Kiwalabye agenda kutunka ne munnansi wa Tanzania Idris Ferus ku buzito bwa Eastern Central Bantam title n'enwani endala nyingi. Bannaffe amawulire agesaawe eno kanga malirize mbufunze. Ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ekya Kampala Capital State Authority KCCA mu butongole ekirangiridde nti kyeddiza akatale ake Wakiseka ng'ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga bwe kiri ekyokwera obukulembeze bwonna mu butali bwa gavumenti mu Kampala. Kyaddaaki olusirikala abakulembeze b'enzikiriza aba Adventi mu Uganda olutuula buli luvannyuma lwa myaka 5 olukomekerezeddwa mu butongole era abalonza obukulembeze bw'ekkanisa eno obujja. Abalwadde abajjanjabirwa mu ddwaliro lya gavumenti ery'empigi basatira olw'ekizimbe ky'eddwaliro ekyolekeddwa okubakuba. Bannaffe amawulire agesaawe eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agunde gundo omuterega.